السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعد ما نجي لاتي مون ده تقول يا كاتي مكدوا في السوق. سيكو بعد ما زوك سوما سمي سيكا باكا كوا ديس تشين نسمي حديث ايه سوكا يوكا يا ابو هريرة. نسمي يا ابو هريرة يوكا باب نواقض الوضوء مريانغو غونو غيندا وسانغا أحاديثي زوغيرا بنتو ebyonoona wuzu mu mulyango guno tugenda kusangamu ahadi ezogera ku bintu ebyonoona wuzu by'omuntu twalabye kutya omuntu bwafuna wuzu kaakati tugenda kulaba wuzu eyo omuntu oluvannyuma lw'okuba nti amaze okugifuna ate biki ebiyinza okugiviirako okwonooneka n'aba nga takyagirina nga kimwetaagisa kuddamu kufuna wuzu ndala nga situnnaba kuyingira mu mulyango guno eno principle nkulu nnyo okuba nti nno omuntu agitegeera egamba nti nawaqidhulwudhuu tawqifiya ala dalil ebintu ebyonoona wuzu biteekeddwa okubaako obujulizi okuva eitha mu Qur'an oba mu sunna ebintu ebyonoona wuzu biteekwa kubaako bujulizi ng'obujulizi obwo bulaga nti kino kyonoona wuzu kino kyonoona wuzu kino kyonoona wuzu ekintu kyonna ekitaliiko obujulizi kuva mu Qur'an oba mu sunna za nnabbi bulaga nti kyonoona wuzu kiba tekigyonoona kyonna ekitaliiko obujulizi nti kyonoona wuzu kiba tekikola ki kiba tekigyonoona ebyonoona wuzu biteekeddwa kubaako obujulizi nga Allah yabitulaga nti kino na kino na kino byonoona wuzu oba omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nawaqidhul wudhu'i tawqifiyatun ala al-adillah tawqifiya ala al-adillah ebyonoona wuzu biteekeddwa kubaako bujulizi bu binywezaawo ekyokubiri qaida egamba nti al-ahkam ash-shar'iyya taftaqiru fi thubutiha lil-adillati as-sahiha as-sariha ennamula z'obusiraamu ebbanga lyonna zitubanja obujulizi obutuufu era nga bulikkiriya ate nga albutlan hukmu min ahkami shar'iyya alwad'iyya okuvaayo n'olamula ku kintu nti kifu kyonoonese tekikyaliwo eyo nnamula mu bulamuzi bw'obusiraamu gw'okuvaayo n'ogamba nti ekyo kifudde kyonoonese awo obeera olamudde mu busiraamu so ng'ate ennamula z'obusiraamu ebbanga lyonna zitubanja obujulizi obuzinywezaawo ng'obujulizi obwo butuufu ng'ate bulikkiriya kati singa omuntu avaayo n'agamba nti ekyo ky'okoze kyonoonye wuzuyo tokyalina wuzu ateekeddwa okuba nti naakuwa obujulizi nga bulikkiriya ate nga butuufu obulaga nti nno ekyo ky'okoze kyonoona ki
kyonoona wuzu. Wabula ebbanga lyamala ng'obujulizi obwo tannaba kubukuwa obulaga nti ky'okoze kyonoona wuzu, wuzu obalibwa nti okyagirina. Wuzu obalibwa okuba nti nno okyakola ki? Okyagirina. Ekyokusatu, singa ekintu kiba kirimu okubuusabuusa, nga kirimu okubuusabuusa, kyonoona wuzu tekijoonoona, kyonoona wuzu tekijoonoona. Ekyo kifaanaganako bwe kityo, tekiri mu bintu byonoona wuzu. Kubanga nga bwe tugambye nti ebyonoona wuzu biteekeddwa kubaako obujulizi, ng'obujulizi obwo butuufu ate nga buli kiriya. Ate kaida egamba nti nno alyaqiinu la yazuulu bishakk, ekintu ekikakafu tekivaawo, tekijjibwawo, kibuusibwabuusibwa. Ekintu ekibuusibwabuusibwa tekijjaawo ate kikakafu. Ekikakafu alyaqiinu la yazuul illa bilyaqiini, ekikakafu kivaawo na kikakafu kirala. Tuyina kumala kukakasa nti ddala kino ekituvuddemu oba kye tukoze kyonoona wuzu. Awo wuzu enkakafu gye twabadde tulina ne tukakasa nti ekoze etya, eyonoonese, tekyaliwo. Ng'eggiddwawo ekintu ekirala nga nakyo kikakafu. Wabula wuzu enkakafu nti obadde ogirina wagifunye ate tevaawo, teggibwawo na kintu kirimu kubuusabuusa. Ezo principles njagadde musooke muzifune biidhinillah nga situnnaba kutandika. Nawaqidhul wudu'i tawqifiyya 'ala al adilla. Ekyokubiri al ahkamu al shar'iyya taftaqiru fi thubutiha lil adillati sahiha sariha. Ekyokusatu al yaqinu la yazulu bishakki, oba osolugireetera mu ngeri endala gamat al yaqinu la yazulu illa bil yaqin. Barakallahu fikum. Nawaqidhul wudu, tugenda kulaba ahadithi ezirimu okutulaga biki ebyonoona wuzu. Hadithi esooka eva ku Abu Hurairata radiyallahu anhu, kanti omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam yagamba nti la yaqbalu llahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Eyo hadithi erimu kutulaga nti okufuna wuzu okwetukuza ng'omuntu agenda okuyimirizaawo esswala, ekyo kakwakkulizo mu bukwakkulizo obutuusisa esswala. Okwetukuza okufuna wuzu ng'omuntu agenda kuyimirizaawo esswala kakwakkulizo mu bukwakkulizo obutuusisa esswala. Ekyo kye kigambo kya jumuhuru, kye kigambo ky'abamalikiya, kye kigambo ky'abashafiiya, kye kigambo ky'abahanabira. Okujjako bba abahanafiya bagamba nti nno omuntu okufuna ewuzu ekyo wasiira, eyo wasiira kubo omuntu lyayitiramu okutuuka ku swala. Eryo kubo omuntu lyayitiramu erimutuusisa ku swala. Naye ekigambo kya jumuhuru kye kigambo ekisinga okubeera ekituufu masala ago, kuba nti nno okufuna ewuzu okwetukuza kakwakkulizo mu bukwakkulizo obutuusisa esswala. Amakulu nti omuntu yenna bw'asaala esswala nga si mutukuvu, omuntu yenna bw'asaala esswala nga tasoose kwetukuza esswala eyo, Allah subhanahu wa ta'ala tagikkiriza. Esswala Allah gyakkiriza yeeyo omuntu gy'asadde nga mutukuvu, yeeyo omuntu gy'asadde ng'asoose kwetukuza.
yihadithe no barakallahu fikum ifa kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu gagama ntombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya gamba la yaqbalu Allahu salata ahadikum alhan kane musonyoro wadda wano ne katugene mbaga la yaqbalu Allahu salata ahadikum Allah takiriza swala yomu mumwe Allah takiriza swala ya muntu yenna mumwe idha ahdatha kastabanga yavudde mu ekizuusi hatta yatawadda okujjako nga asoose kufuna uzu. Allah takiriza swala ya muntu yenna mumwe nga yavuddemu ekizuusi okutuusa nga asoose kufuna uzu. Amakuru nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atulaze nti mu bumu ku bukwakkulizo Allah subhanahu wa ta'ala bwasinziirako okukkiriza swala yomu mufe muntu kusala swala nga mutukuvu nga asose kwetukuza la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha Allah takiriza swala yomu mumwe bwabanga avudde mu ekizuusi hatta yatawadda okutuusanga asose kufuna uzu omara kufuna uzu nosale swala Allah aliokajikirize. So hadithi yetulaga nti okubeera ne uzu ng'ogenda okusaala ako kakwakkulizo mu bukwakkulizo obutuusise swala singa kakutanda nosale swala nga tolina uzu ng'okimanyi nti tolina uzu nosale swala mu bugenderevu nga tewaliwo nsonga yonna kulemesa kufuna uzu teriiwe kulemeseza kufuna uzu okikoze mu bugenderevu okusaala nga togirina abamanyi abamu batuuka okugamba nti nno gwe obusiraamu obeera obuvuddemu obeera okaafuwadde obeera okaafuwadde kasita okikola mu bugenderevu n'osaala eswala nga tewaliwo nsonga yonna ekulemeseza kufuna uzu n'osaala ng'okimanyi tolina uzu abamu mumanyi batuuka okugamba nti obeera okoze ekikolwa ekikujja ate mu busiraamu. So okwetukuza ng'ogenda okusaala kakwakkulizo mu bukwakkulizo obutuusisa eswala era singa osaala eswala nga tolina wuzu wabulanga obadde tomanyi nti tolina wuzu ogenza okujjukira nti osadde tolina wuzu nga oli mu bwekkati bw'eswala obanga n'oluusi eswala obadde ogimalirizza naye n'ojjukira nti nabadde sirina wuzu mu kiseera we natandikidde eswala nabadde sirina wuzu mu kiseera weesaalidde eswala eno awo wennyini w'otegeeredde nti obadde tolina wuzu mu kiseera w'osaalidde bw'obanga obadde mu bwekkati bw'eswala eswala ogivaamu n'ogenda ofune uzu weetukuze okomewo theni osaale bw'ojjukira ng'eswala ebadde emaze okuggwa awo wennyini w'ojjukiridde genda ofune uzu okomewo eswala ogiddemu ogisaale singa osaala dhuhuri nga tolina uzu mu mbeera yakwerabira
mumbere ya butajukira wa asiri nofuna uzu no sala asiri ngo ina uzu yo bulunji ne magaribi bwoto ne isha bwoto wabulo baddo malirizo kusala isha orusi ngo yingide ne mubuliri ugenze kwebaka nojukira Allah na chikujukiza nti munange wasadde dhuhuri nga tolina uzu awe nyini furumo obuliri bwa uzu obaddo chajiri na josasiza isha sale swala ya dhuhuri bobanga uzu ebadde kuweddeko gendo ofune uzu ojo sale swala yachi eswala ya dhuhuri wajisadde toli mutukuvu ne bwa waisewe naku satu ngo ine swalaji wasadde naku satu emabega nga toina uzu wojukiride wojukiride nte swala gundi munna kubweruti najisara sirina uzu wofunira uzu bwa wadeto jirina no sale swala eyo lwachi olweso nganti mukiseera wasalire swala eyo walito lina uzu ere swala eyo Allah tiyajikiriza kubanga la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda kastova mwe kizusi kastova mwe kizusi eswala eyo najo sadde oluvanyuma lw'okuva mwe kizusi nga tosoose kufuna uzu Allah tajikiriza hadithi eyo eri Bukhari ne Muslim ng'omuwandisi bwe yakiraga nti mutafakun alayhi wabula waliwo ahadithi endala ezajjira mu makulu gaayo nga hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti la tuqbalu salatun bighairi tuhur wala sadaqatun min ghulul oba min ghalul Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza sala muntu gyasadde nga si mutukuvu esala Allah tajikkiriza ate era Allah takkiriza sadaka muntu gyawadde kuva mu maali nyage kuva mu maali nkumpanye kuva mu maali nfere kuva mu maali nzibe Allah takkiriza sadaka kuva mu maali eyitidde mu makubo ga haram inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah murungi takkiriza wuwe okujjako ekirungi sadaka yonna gy'owaddeyo okuva mu maali eya haram sadaka yo Allah subhanahu wa ta'ala tajikkiriza era togenda kugifunamu mpeera so Allah takkiriza swala muntu gy'asadde nga si mutukuvu eyo tajikkiriza Allah oyina kusooka kwetukuza olyoko osaale Allah akkirize swala yo naye bw'ogisaala nga toli mutukuvu ewa Allah tetuuse era togifunyeemu mpeera ne saddaaka yonna gy'ojje mu maali ya riba saddaaka yonna ng'ogikoze kuva mu ssabo ng'osoose kutunda mwenge n'olyoko saddaaka osoose kutunda mbizzi oli mukazi weetunda mw'ojja ssente z'osaddaaka eyo saddaaka efaanaganako bw'etyo evudde mu maali eya haramu Allah jalla waala tajikkiriza mulungi takkiriza wuwe okujjako ekirungi hadithi eyo ntuufu mu kkubo eryo okuva ku Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma era ntuufu okuva mu kkubo ya Anas bun Malik radiyallahu anhu nga bwekiri mu sunan ibn Maja wabula nnafu ng'eyitidde kuva ku Abu Hurairata radiyallahu anhu mu njatula eyo ate era nnafu ng'eyitidde okuva ku sahaba ayitibwa Abubakarata Nufay ibn al-Harith radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ine ekigambo ekirala kyeyongerako egamba nti la yaqbalu llahu salatan bighairi tuhur wala sadaqatun min ghalul wala amalun fi riya wala amalun fi riya wala amalan wala amalan la yaqbalu llahu salatan bighairi tuhur wala sadaqatan min ghalul wala amalan fi riya
ايو يا ابو بكر تا نفيل بن الحارث رضي الله تبارك وتعالى عنه لاي مسندي ايو مليمو مامي ايو ايتوا الخليل بن زكريا وهو ضعيف الحديث حديث زي وزربا ونا منيات النفو لاي وكوفا كوانس بن مالك غابو شيرم سنة ابن ماجه وكوفا كو عبد الله بن عمر غابو شيرم صحيح مسلم ايو ezo hadithi wabaga makubo go matufu barakallahu fikum ukufa kwa sahaba wababiri ukufa kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taib hadithi edakao seka bajitusome وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهله ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون أخرجه أبو داود وصححه الدارقطني وأصله في مسلم وأصله عن في أنس مسلم نعم ده عن مسيكا أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عهده ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون أخرجه أبو داود وصححه الدارقطني وأصله في بارك الله فيكم وأصله في مسلم وتبتان لكلا أخرجه أبو داود حديثه يو إرمسنا نبي داود إرى حديث توفو غا إمام الدارقطني رحمة الله عليه ويلاغا وأصله في مسلم ينسبكو يايو إرمسنا مسلم حديثه ينسبكو يايو يروى حديث أنس بن مالك رضي الله عنه الأنصاري يتنميزا ناتو قامت أقيمة الصلاة ونكو رمو السورة يكيموا سورة تشيو مونجاتو لندر يجيتو قامبا يقامت أقيمة أقيمة صلاة العشاء السورة يا عشاء يكيموا باجي كيما نايه mukisera webaki mire swala ya Aisha wa rajulun yunaji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waliwo musajja yaline nsonga za gambo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngatizina bakukwata zina kutuka choke swale kimidwa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam orokubanti omusajja ono yali ayina byamugamba ngatebira bikabyali bikuru فما زال يناجيه حتى نام أصحابه يسيغالي لدرانغا أشا يوغيرانو موسى جويو مبكا بالصحابة ببا مريندا نباكوا ونباتوكو كويباكا نغو جيكو اميزيكتي جافي اجيتاماني بكروا وإمام Mumbera nti imamu bama nyanti wali aliwa bweru afuna uzu. Eswala nebajikima nebema gama gama wa omuntu ea terezo burunje nyukuta neba musindi kamumasu abasazi. Nenga imamu wa bweru jari elaba chiteke denti imamu wali afuna uzu. Neoro kubanti tebama nyibu kuru wa imamu. Baki meswara, nebero nda mwa omuntu, naba kulembera naba saza. Eyo sinkola ya mbaka fu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, era sinkola ya basuhaba be. Eswara ya kimwa, ngono basuhaba baso moro kusaza. Na ye, tebaachi kora, bari ndo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, asoka malirizo msajja gwe yali ayogera naye era mpaka bwe yamumaliriza baswaba nebalinda nebakowa abamu nebatuuka n'okwebaka olw'okulinda ennyo mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam olw'okumulindira obudde obuwanvu yamala kumaliriza bye yali aliko sallallahu alaihi wasallam n'omusajja oyo gwe yali ayogera naye n'alyokajja n'abasaaza eswala ya Aisha sallallahu alaihi wasallam
amanyi baffe rahimahumullah tabaraka wataala mubimuku bye bajja mu hadithi eyo bajjamu nti kikkirizibwa okuteekawo okwogera oluvannyuma lw'ekiswa lw'okukimwa kasiswa okwogera okwo kuba nga kwa nsonga nga kwa buwaze. Bwe ŋŋamba nti nga kwa buwaze ntegeeza nga kwa dharura, okwogera okuzzeewo nga kwa nnaakola ntya. Ng'omubaka alayhi salatu wassalaamu bwe baakima eswala n'asigala ng'akyayogera ne sahaba oyo. Ekyo kikkirizibwa. Ekyokubiri, kikkirizibwa okusooka okumaliriza ensonga enkulu ebeera eriwo nga tonnatandika esinga bukulu. Kikkirizibwa okusooka okumaliriza ensonga enkulu ebeera eriwo nga tonnaba kutandika ate esinga bukulu, kubanga bw'onaabanga eno ensonga enkulu ogivuddeko nga tennaba kuggwa, tonnagifundikira, n'oyingira mu nsonga esinga obukulu, oyinza obutabeera mutebenkevu, oyinza obutateekayo bulungi birowoozo, ng'ebirowoozo bikyali ku eryo ensonga gy'otamaliriza. Kati omubaka alayhi salatu wassalaamu baakima eswala ng'akyayogera na musajja ono, n'asooka n'amaliriza ensonga eno enkulu gye yali aliko n'omusajja ono, kubanga yali nkulu. Singa teyali nkulu, bandibadde bagipoozinga ne bamala okusaala ne bagiddira oluvannyuma. Naye yasooka n'agimaliriza, bwe yagimaliriza n'alyoka ajja n'asaza baswahaba ng'atebenkedde. Kati wabeerawo ensonga nga nkulu ng'egenda kubuza obutebenkevu mu swala olw'okuba nti tonnaba kugimaliriza, tennaba kugguka, ate teyeetaaga budde buwanvu okugguka kwayo, sooka ogigguse oluvannyuma olyoke ogenda oyimirizeewo ki eswala ng'oli mutebenkevu. Enjala ekuluma, emmere ezze bagireese, sooka omale okugirya ogenda okuyingira mu swala ng'oli mutebenkevu. Amanyi waffe batugamba nti singa obeera otuwo tukuluma nnyo mu mbeera nti ogenda kusumagirira mu swala munda, otuuke okubanga n'ebyosoma tobitegeera olw'okuba nti otuwo tukuluma nnyo, sooka weewunzikemu awo katonda eddakiika ng'asatu ng'otege alamu ozuukuke oluvannyuma olyoke oyimirizeewo eswala. So ekyo nakyo tukijja mu hadithi eyo, barakallahu fikum. Wabula si kyo ekikulu. Ekikulu kye twagala mu hadithi eno ge masala ge tugenda okwogerako olunaku olwaleero, era tugenda kwogera ku go gokka biiznillah. Abaffe otulo tumalako omuntu wuzu. Otulo kiri mu bintu ebimalako omuntu wuzu. Ago ge masala gye tugenda okwogerako ekiro ky'olwaleero biiznillah, era tetugenda kulaba malala oluvannyuma lwago. Ekibuuzo tutuuseewaawo. Wangi? Yes, omukadde waffe. Hadithi egamba nti nno kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantaziruuna lisha, mu njatula endala kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantaziruuna lisha alakhira, yantaziruuna lisha alakhira, basaaba b'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam baalindanga eswala ya Aisha, baalindanga eswala ya Aisha. Naye mu kugirinda ennyo baatuukanga okuba nti nno beebaka hatta takhfiqa ru'usuhum, ne batuuka n'okuba nti nno emitwe gyabwe ginogoka, nga bw'omanya omuntu ng'ali mu kusumagira, gira bw'atyo omutwe ne gunogoka, n'agira bw'atyo ne gunogoka. Kati kanu yantaziruna al-ishaa
al-akhira baalindanga eswala ya Aisha mukujirinda nnyo fayanamuuna hatta takhfiqa ru'usuhum, ne basumagira ne beebaka emitwe ne gituuka n'okunogoka. Naye ate oluvannyuma thumma yusalluuna baayimukanga ne basaala wala yatawadda'uuna, ne batakola nga tebasoose kukola batya, nga tebasoose kufuna wuzu. Baalindanga eswala ya Aisha ne batuuka okuba nti nno beebaka emitwe ne ginogoka. Omutwe we gutuukira okunogoka kiba kitegeeza nti omuntu otulo tumuli bubi era ali mu tulo, tegusobola kunogoka nga akyategeera. Naye beebakanga emitwe ne ginogoka, oluvannyuma ne balyoka bayimuka ne basaala wala yatawadda'uuna, nga tebasoose kugenda bweru kufuna wuzu. Kati asulu wagitegedde baswaba bano okutuuka okuba nti balinda otulo ne tubaluma kyava ku ki? Kyava mu kuba nti lumu omubaka alayhi salatu wassalaamu baakima esswala ng'alina omusajja gw'ayogera naye, n'asigalira ddala ng'akyayogera naye mpaka lwe baamaliriza bye baali boogera, n'alyoka ajja n'asaaza baswahaba be. Wabula yagenda okutuuka mu muzikiti nga baswahaba bakoze batya, nga baswahaba beebase. Uqimati ssalaatu wa rajulun yunaji rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama fama zaala yunajihi hatta nama ashabuhu, yasigalira ddala ng'ayogera n'omusajja oyo okutuusa ddala baswahaba be beebaka olw'okumulinda ennyo. Then oluvannyuma yajja n'abasanga nga beebase ne babazuukusa nga bwe tugenda okulaba eswala ya Aisha n'eryoka eyimirizibwawo. Kati swahaba ono kyanyumya wano nti baswahaba b'omubaka alayhi salatu wassalaamu lumu baamulinda ku mulembe gwe, ajja abasaaza eswala ya Aisha yali ekimiddwa, olw'okumulinda ennyo ne beebaka emitwe ne gituuka okunogoka. Naye thumma yusalluun, oluvannyuma ne bayimirira ne bayimirizaawo eswala wala yatawadda'uuna, nga tebakoze batya, nga tebasoose kuddamu kufuna wuzu. Kiki olaba mu hadithi eyo? Ogirabyemu ki? Ku masala ge tuliko, otulo tumalako wuzu oba nedda? Ogirabyemu ki? Nti otulo ekika kye baali beebase tetumalako wuzu. Ate katuseeko bireeseemu ekika. Obireeseemu ekika n'amawanga. Naye ennaku zino abantu nga batono mbadde ndudde okuba ku zoomu kuno olw'ensonga nti mbadde nina ebimpuuba, naye abantu nga batono bulala kiki? Oza afunamu ku futuuru abazze. Amin. Okay. Seeka agambye nti ekika ky'otulo baswaba kye baali beebase yuro bali mipiira, baswaba ekika ky'otulo tebaali beebase tusinziira ku hadithi tekimalaako wuzu. Seeka ye bw'ati bw'atugambye y'ensonga lwaki nti nno baasituka busitusi ne bakola batya, ne basaala nga tebazeeyo kufuna wuzu. Seeka tugende maaso. وأخرجه البيهقي بلفظ لقد رأيت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقاضون للصلاة حتى إني لا أسمع لأحدهم غطيطا ثم يقومون فيصلون ولا يتوضؤون. طيب. وأخرجه البيهقي بلفظ لقد رأيت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضون للصلاة حتى إني لا أسمع لأحدهم غطيطة ثم يقومون فيصلون ولا يتوضؤون. أنا ساتنمزة من جت لندلة. لقد رأيت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضون للصلاة لمو
nolabako baswaba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga babazukusa basali obitegedde gye byavudde otegedde gye byavudde baswaba bebase nga balinzo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajaba saazi swala ya Aisha naye nga ateye sallallahu alaihi wasallam kiseera ekyo era ayina omusajja gwali mukwogerezeganya naye nga ayina okusooka omumaliriza then alyoka ajja asaaze baswahaba kati baswahaba ne beebaka nga bw'obiwulidde waggulu kati kwolwo era lwennyini Anasi agamba nti yalaba nga baswahaba b'omubaka alayhi salatu wassalamu babazuukusa muzuukuke bannaye muzuukuke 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 nabbi wunaze muzuukuke basobole okuyimirizawo eswala ya Aisha Anasi agamba nti baali beebase hatta inni la asma'u li ahadihim ghatiitan abamu baatuuka n'okuba nti nno bavaamu amaloboozi kwe tuyita okufuluuta akabonero akalaga nti baali mutulo otwa ddala oli waatuukira okuba nti nno afuluuta ekituufu kiri nti abeera mutulo ng'atuyingiridde ddala agamba nti naye mukubazuukusa thumma yaqumuuna fayusalluuna wala yatawadda'uuna baasituka musitusi ne beegatta ku layini z'esswala ne bayimirizaawo esswala nga tebasoose kuddayo kufuna wuzu beebakira ddala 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 ne babazuukusa buzuukusa banaye muzuukuke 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 nabbi azze tusaale abamu nga batuuse ne ku serifuluuta erivaamu amaloboozi naye baasituka busitusi ne bayimirizaawo esswala nga tebazzeeyo okufuna wuzu seeka tugende mumaaso وراه أبو يعلى بلفظ كانوا يضعون جنوبهم فينامون منهم من يتوضأ ومنهم من لا يتوضأ kati awo njagala weetegerezeewo mu njatulo eno Anasi agamba nti kanu yadauna junubahum fayanamun bagalamiza baateekanga wansi embirizi zaabwe ne beebaka baateekanga wansi sayidizi zaabwe emberi zaabwe ne beebaka minhum mu kuzuukuka man yatawadda mulimu abaagenda ne bafuna wuzu wulira bulungi wano mubo oluvannyuma lw'okuzuukuka mulimu abaagenda ne bafuna wuzu wa minhum man la yatawadda ate era mubo abaazuukuka mulimu abeegatta obwegasi ku swala ne basaala nga tebazzeeyo okufuna wuzu ziri enjatulo ebbiri ezikulembedde zaali zoogera ku bana abasembyeyo abaazuukuka obuzuukusi ne beegatta ku swala ne bataddayo kufuna wuzu ziri enjatulo ebbiri ezikulembedde كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون. نجر لقام لقد رأيت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضون للصلاة حتى إن أسمع لأحدهم غطيطا ثم يقومون فيصلون ولا يتوضؤون. إذا زاري زوجي كمان أبسم يو أبازوكا نبيك تبويك سيكو سكران تبزيك سكوناوزي. نهاتي أنا سمين نجر لاتلازي. Nti si bonna nti beegatta bwegasi ku swala nga tebazzeeyo kufuna wuzu nedda minhum man tawadda oba minhum man yatawadda waliwo abaddayo oluvannyuma lw'okuzuukuka ne bafuna wuzu empya then ne balyoka bajja ne bayimirizaawo eswala awo teekawo nnyo ebirowoozo ku bana abamu abaddayo ne bafuna ewuzu na bana abalala abeegatta obwegasi ku swala songa bonna Anasi atulaze nti baali beebase yadauuna junuubahum fayanaamuuna baali beebase lwaki abamu baddayo ne bafuna wuzu ate abalala bo ne beegatta bwegasi ku swala ne basaala awoteekawo ebirowoozo baraka llahu fiikum fayibu nga sina bagenda ku hadithi eddako
katuingizewa masala ya dala katuingizewa masala mubuju hadithi yo ya Anas nkaka santo jitegedde bulungi nyo hadithi ya Anas nkaka santo jitegedde bulungi waliwo hadithi endala eva ku Zirru bin Ubaysh okuva ku Safwan bin Assal radiyallahu anhu Safwan bin Assal hadithi yetu ajirabe mutayamu mwemba sirabide seka yambu kako mutayamu mtutusomenga wajirabe mwembaka Muhammad no, si mutayamu mwabla mu almasha ala al-Khufayn mwembaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sahaba tukamatino umirna idha kunna safran alla nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna illa wa walakin illa min janabatin walakin min ghaitin wa bawlin wa nawm hadith ya Safwan yi yao ya Safwan bin Assal kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalinga tulagira idha kunna safran bwetuba nga tuli mu lugendo yatulagira nga sallallahu alayhi wa sallam nga tuli mu lugendo alla nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna okubanti ne tetujja mu khufuza fe okumale naku satu nebiro byazo tetuzijja mu tukolenga ki tusimulenga ko nsimule yatulagira nga sallallahu alayhi wa sallam okuleka mu khufuza fe mu bigere byaffe okumala ennaku ssatu n'ebiro byazo nga bwe tutuuka ku bigere nga tubadde tufuna wuzu tusiimula busiimuzi ku khufu zaffe tetuzijjaamu n'agamba nti illa min janaba okujjako ng'omuntu abadde ayina janaba oyo khufu azijjamu n'anaaba omubiri gwonna kubanga ayina janaba ebigere kimukakatako okubinaaba ng'era bwakakatibwako okunaaba ebitundu byonna ebisigadde eby'omubiri kati oyo khufu azijjamu stokisi azijjamu asobole okunaaba omubiri gwonna walakin min ghaitin wabula luli olukusa lwaweebwa omuntu avuddemu obuvi empitambi oyo ye yaweebwa olukusa olw'okusiimuula obusiimuzi ku khufu oba ku stokisi aleme kuzijjamu wa bawulin era olukusa olwo lwaweebwa muntu avuddemu mukojobo afuse wanaumin era olukusa olwo lwaweebwa muntu azuukuse kuva mu tulo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi eyo n'alaga nti omuntu bw'abanga avuddemu ekizuusa ekinene nga kimwetaagisa kunaaba oyo khufu azijjamu stokisi azijjamu asobole okunaaba omubiri gwonna then bwe yamala n'alyoka aleeta abantu baawadde olukusa olw'okusiimuula ku stokisi ne khufu okumala ennaku ssatu n'ebiro byazo nga bali mu lugendo n'aleeta abantu basatu ng'abantu bano abasatu alaga nti bino byabaleeterako bizuusi ebimalako wuzu nga kibeetaagisa okufuna empya wabula nga baba bafuna empya ne batuuka ku bigere basiimule busiimuzi ku stokisi na khufu zaabwe yaleeta empitambi omukojobo n'otulo akabonero akalaga nti otulo kintu mu bintu ebimalako omuntu ewuzu kubanga nabbi bw'abadde akireeta ekyotulo akireetedde wamu n'ebintu ebimalako omuntu ki empitambi n'omukojobo banne ntegerekese bulungi Yes, I'm kind of. Barakallahu fikum. Today, man, get it sick. Today, man. Kati hadithi ziriwo bbiri. Nga sunaba ya Muawiya ibn Abi Sufyan yoksa. Ziriwo bbiri. Tuna hadithi ya Anas ibn Malik kitwasoso okulaba. Munja tulazaayo zonna nga bw'oziwulidde. Ne tubeera ne hadithi ya Safwan ibn Assal
nga bw'ogiwulidde. Hadithi ya Safwan eraga nti otulo kintu ekimalako omuntu wuzu, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam otulo yatuleetera mu bintu ebimalako omuntu ewuzu: okugenda emmanju n'omala haaji ennene, okugenda emmanju n'omala haaji entono, then n'aleeta n'otulo. Era n'alaga sallallahu alaihi wasallam nti olukusa olw'okusiimula ku khufu ne sitokisi aluwadde abantu abo abagenda okufuna wuzu empya olw'okuvaamu empitambi oba okuvaamu omukojobo oba otulo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alaga nti otulo tuli mu bintu ebimalako omuntu ki? Ewuzu. Kyokka ate mu hadithi eno eya Anas bin Malik radiyallahu anhu yonga ate etulaga nti otulo tetumalaako wuzu. Basahaba beebaka ku mulembe gw'omubaka alayhi salatu wassalam nga bamulinza ajja abasaaze n'akeerewayo sallallahu alaihi wasallama, basoba ne batuuka okwebaka, abamu ne bafuluuta, abalala ne banogoka emitwe, abalala ne bateeka n'embirizi zaabwe wansi beebake, naye bwe baazuukuka baayimirira buyimirizi mu ssala ne basaala nga tebazeeyo kutta wuzu. Awo amasala we gajjira galimu ebigambo biri bitaano. Ekigambo ekisooka, nti otulo tumalako omuntu wuzu mutlakan, mu mbeera yonna nga situtunuulidde engeri ki gye weebaseemu, nga situtunuulidde bungi bwatulo twe weebase, kasita oba nga ky'okoze bakiyita kwebaka, oba weebaseemu katini, oba weebase nnyo, oba weebase oyimiridde, oba weebase otudde, oba weebase weebakidde ddala. Mu mbeera yonna mw'oba weebakidde, mu bungi bw'otulo tw'obadde weebase, ewuzu ebeera ekuweddeko. Abumu bategedde? Wangi? Era abali ku kigambo ekyo, mulimu Ishaq ibn Rahowi, ne mbeeramu Imamu Almuzani, ne mbeeramu Ibn Almunzir, ne mubeeramu ne Alhasan Albasari. Abo bagamba nti otulo tumalako omuntu wuzu mu mbeera yonna, oba weebaseemu katini, oba weebase nnyo, oba weebase oyimiridde, otudde, ogalamidde, mu mbeera yonna gy'oweebaseemu, ne bwoba weebase okutamye oba ng'ovunnamye, ewuzu oba tokyalina. Kye kigambo kya Imamu Almuzani, kye kigambo kya Ishaq ibn Rahowi, kye kigambo kya Imamu Ibn Almunzir, kye kigambo kya Hasan Albasari rahimahumullah. Obujulizi bwe beesembeza ku kigambo kyabwe ekyo ye hadithi ya Safwan bin Assal gye tulabye. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wala illa min janabatin walakin min ghaitin wa baulin wa nau. Avuddemu ekizuuso ekinene, sitokisi aziggyemu anaabire ddala omubiri gwonna, naye avuddemu ekizuuso ekitono ng'empitambi, avuddemu ekizuuso ekitono ng'omukojobo, avuddemu ekizuuso ekitono ng'otulo. Oyo ye aweereddwa olukusa olw'okuleka mu sitokisi ze khufu ze asiimuleko nsiimuule ng'afuna wuzu. Kitegeeza nti otulo tuli mu bintu ebimalako omuntu wuzu, nga Nabbi bw'akiraze obulungi ennyo mu hadithi ya Safwan. Abo ne bagyesembesa okulaga nti nno otulo mu ngeri yonna, mu mbeera yonna, tumalako omuntu wuzu. Ekyo kigambo namba emu. Ekigambo namba bbiri, otulo tetumalaako muntu wuzu mutlakan, mu mbeera yonna. Oba weebase nnyo, oba weebaseemu katini, oba weebase oyimiridde, oba otudde, oba okutamye, oba obunnamye, oba ogalamidde, teriyo tulo tumalako muntu wuzu. Kye kigambo ekyokubiri. Era ekigambo ekyo kye kigambo
شابو موسى الأشعري نسعير بن مسيب رحمهم الله أبا بابي ربقى ما تيوتورو تتمراكو منتوز ممبرا يونا بيسن بس حديث أنس بن مالك رضي الله عنه نقبو جولده بوبو جولزيبو أبو bali beekwata kweri bano ne beekwata kweno ekigambo ekyokusatu ekyokuna n'ekyokutaano ebigambo ebyo byo byakwata hadithi zino ebbiri ne bigezaako okuzigatta wabule engatta yeyawukana era yeereetawo enjawukana nga bw'ogenda okuwulira bo baagezaako okugatta hadithi ya Anas ne hadithi ya Safwan naye engatta gye baazigattamu yeyawukana era y'ensonga lwaki nti waliwo enjawukana faida egamba nti nno aljamu baina addalilaini واجب ما أمكنه okugatta wakati w'obujulizi obubiri obulabise nga obukoonagana ekyo kyabwatteeka ebbanga ekimala nga waliwo obusobozi bwakyo bbanga n'omala nga waliwo obusobozi obugatta wakati w'obujulizi obulinga obukoonagana kitukakatako obujulizi obwo okubugatta kitukakatako okubugatta nga tonnaba kubwawula ng'obwawula n'agamba nti obumu buli mansuuhu awo obujulizi oba obwawula otutuukira okugamba nti obujulizi obumu buli mansuuhu bwasiimuulwawo awo kiba kitegeeza nti tulemereddwa okugatta wakati w'obujulizi buno nga tweyambisa amakubo gonna ge tusobola okuyitiramu okugatta wakati w'obujulizi obwo awo bwe tutuukira ku ssala y'okuba nti kati katubwawule bwe tubanga tumanyi nti buno bwe bujulizi obwasooka okwogerwa buno ne bwogerwa luvannyuma buli obwasooka okwogerwa buba bwasiimuulwawo nga buno bwe bwabusiimuulawo oba okuba nti nno obujulizi buno tugenda bwawula na kuba nti nno obujulizi obumu bunafu ng'obulala butuufu awo tugenda kutambula n'obutuufu buno obunafu tubuleke oba okuba nti obujulizi bonna buzze nga butuufu naye ng'ate butulemye okugatta awo tugenda kutambula n'obujulizi obusinga okubeera obutuufu ku bwombi obuli mu ddaala erisooka ery'obutuufu nga akakati n'ekyo ate buli mu ddaala lyerimu mu ddaala ly'obutuufu buli mu ddaala lyerimu ate tusobola bugatta awo nga tubwawula na kugamba nti nno obukkiriza bwe tukulembeza obugaana bwe tukulembeza ku obwo obukkiriza obugaana bwe tukulembeza ku obwo obukkiriza eyo tuba tugenze mu turuku ezaki eza tarujihi nti kati tugenda kulondawo ekisinga obutuufu kubanga obujulizi butulemye okugatta naye ebbanga lye tumalanga tulina obusobozi obugatta wakati w'obujulizi buno ne tutabwawula tukakatibwako okubugatta nga tukozesa turukul jamu amakubo ge tulina okuyitiramu okugatta wakati w'obujulizi nga situnaba kutuuka ku turuku tarjihi ku makubo agatutuusisa ku kisinga obutuufu kubanga tulemereddwa okugatta wakati w'obujulizi katwagala tumanye ku biri kiriwo ekisinga okubeera ekituufu tulemereddwa okugatta ezo turuku za tarjihi naye nga tetunatuuka mu makubo ago tulina kusooka kukwata makubo gagatta bujulizi buno kumaaga imaalu ddaliilain aula min ihmaali ahadihima okugatta wakati w'obujulizi bwombi tusobole obukolerako kyekisinga obulungi okusinga okulagajjalira obumu ne tukolera ku bumu katulina okusala amagezi obujulizi buno tubugatte tuleme okukolera ku hadithi ya Safwan bin Assaali yokka kubanga bwe tunaakolera ku hadithi ya Safwan bin Assaali eya Anas tugenda gisuula muguluka
Choka atera, tetuagara kufukolele kwa hadithi ya Anasi yoka. Bukubanga, butunakolele kwa hadithi ya Anasi ibn Malik yoka. Eyaswafuwa ni muna asal, tugeena kujishura muguruka. Tugeena kusoka tusalama gezi. Tulaba bujulizi muno, tubugatta tutya. Aba manjibage zako kubutu gatira. Na ye, neba ukana mungata yabo. Neba leta webi gambe bilala bisatu. Bitugendo kusembia yonabo. Echigambe chisoka. Aumuteke deba nange. Kutegede. Bayi. Ekigambe kisooka, kye kigambe ekyokusatu. Oba muntegedde kati. Kye ekyokusatu, kubiri ebiri bye twasoose okulaba, naye kye kisooka mu kugatta obuki, mu kugatta obujulizi buno. Kubanga bali ababiri babwawudde, kati ffe twagala tubugatte ekisooka mu kubugatta, ekyokusatu mu masala. Bo bano bagamba. Nti omuntu bw'abanga abadde yeebase ng'obutuuliro bwe nyashi ng'ebadde etebenkedde bulungi wansi ku ttaka omudumu nga guli covered baguyita mudumu mbasi si kirese nga kinene bulala kiba tekigeze bulala bakiyita batya ekyo abaganda bali ku Mwumbe janda gili. Ekezo si baibu. Arosi Ruzganda oloro zongu. Oloro zongu. Sekara fate uli jongu esi gamuru ganda. Ekezo si sechibu gamba cha Ruganda na kuzungu. Techibu anga kocha Ruganda. Techibu anga kocha Ruganda. Atina ugena na uvyo noni ladara na ugata kone paipu. Abaganda musaze okusirika. Chitegeza ntu ina oba nyankole boka na banya Rwanda. Kale kasta mchitegede. Kasta mchitegede. Umuatua. Nenga guba muatua. Si muwatwa. Tekujja kuba muwatwa ogwo. Omuwatwa si kye kigundi kibangawo n'alaba olusalosalo. Omuntu mwasobola okuyitira nga awaguza obanga awaganya okuba nti kutwandiise ng'omuwatwa. Kali kasita mchitegede singo muntu abadde atudde muwatwa kiba kituli ekigguka ono kakati yagezezzaako okuba nti Oluganda alugira kale agira tunoonyeza n'erinnya ettuufu ery'ekintu ekyo enga kiyite ki kitawawaza ennyuma tu kuba omudumu kiba kisoseemu ate ku bunene omudumu Nye guandi bomudumu. Emundu ye ino mudumu. Emundu. Mpuli ya bagamati mudumu kwenye mundu. Chikia. Kichigambe chitufu kuwa mudumu kwa mundu ye baro. Atene choruso inzo chita baro. Kakati ya ondozo. Olavi Uruganda. Guwa mudumu. Ilawo bakubuza. Chichichino. Nti omudumu. Paibu. Ekuoli ya mabege byonga bingi twagala ekigambo kimu ekijjayo ensonga omudumu omudumu Allahu Akbar singa omuntu obutuuliro bwe buba butebenkedde bulungi wansi ku ttaka omudumu ogwo ne gubanga guli covered nga guli magumu nga gubikiddwa gugaddwa Omuntu ne yeebakira mu mbeera eyo. Ewuzi bate muweddeeko. Wabula bwe yeebakira mu mbeera endala. Ey'okuba nti nno obutuuliro bwe tebutebenkedde bulungi wansi ku ttaka. Asobola okutuula ng'amagulu gano agalegamye ng'agasitudde bw'ati mu bbanga
neyeebakira mu mbeera eyo ng'omudumu guno tegubikkiddwa wansi ku ttaka nga guli mu bbanga, asobola okwebaka ng'ayimiridde, asobola okwebaka ng'akutamye oba ng'avunnamye, asobola okwebaka ng'agalamidde mu mbeera eyo ng'obutuuliro tebutebenkedde bulungi wansi ku ttaka kuzibikira mudumu guli, awe wuzu ebeera emuweddeko bw'azuukuka. Bano bo tebaatunuulira bungi bwa tulo yadde butono bwatwo, baatunuulira ngeri muntu gye yeebaseemu. Bw'aba yeebase atudde nga mu kutuula kwe obutuuliro buno butebenkedde bulungi wansi ku ttaka, omudumu guli ne gubikkibwa, mu mbeera eyo bw'azuukuka tewali bwetaavu bwa kuddamu kufuna wunzu ndala kubanga akyagirina. Wabula bwe yeebaka mu mbeera endala etali eyo, bw'azuukuka agende afune wunzu. Ekyo nno kye kigambo kya Bahanafiya era kye kigambo kya Bashafiiya. Wabula bba Bahanafiya balina akantu akalala ke bongerako, bagamba nti nno omuntu bwe yeebakira, kano kaabwe ka Bahanafiya naye nze kannema ate okukwasaganya na kino. Abahanafiya bagamba nti omuntu bwe yeebakira mu mbeera yonna ey'omuswala, bwe yeebakira mu ngeri yonna ey'omuswala, eiga ne yeebaka ng'ayimiridde oba ne yeebaka ng'akutamye oba ne yeebaka ng'avunnamye oba ne yeebaka ng'atudde, mbw ate wuzu eba temuweddeeko. Kale ate bano bwe bagamba bo bennyini nti ate bwe yeebaka ng'atudde obutuuliro nga budi wansi bwa, kati ne bannema okutegeera Abahanafiya bano. Simanyi oba balimu enjawukana nabo bennyini nga bba Bahanafiya, kubanga kino kyawukana ate na kiri ekisoose kigambye bwe yeebaka ng'obutuuliro obutebenkedde bulungi wansi ku ttaka ng'omudumu guggaddwa, ewuzu aba akyalina. Wabula bwe yeebaka mu ngeri endala nga obutuuliro tebuli wansi ku ttaka, kati butebenkedde wansi ku ttaka, omudumu teguggaddwa, ewuzu ebeera emuweddeko. Kyokka ate be bamu bagamba nti hayya yonna nga ya muswala omuntu bw'agyebakiramu temumalaako wuzu. Engeri yonna nga ya muswala omuntu bw'agyebakiramu temumalaako wuzu. Kati ogenda okulaba nga balinamu okukoonagana, okukoonagana mu bigambo byabwe. Bayagala bagatte wakati w'obujulizi buli. Hadithi ya Safwani bagiteeke ku muntu eyeebase ng'obutuuliro bwe tebutebenkedde bulungi ku ttaka. Oyo bw'azuukuka tabuuza baliwo oba balina kye bawulidde, aa agende afune bufunyi ki, afune bufunyi wuzu olwa hadithi ya Safwan bin Assal. Kyokka ate ono eyeebase ng'obutuuliro obutebenkedde bulungi wansi ku ttaka, oyo ye bw'azuukuka agende bugenzi akola atya? Asaale wuzu akyalina olwa hadithi ya Anas bin Malik. Wabula tubagamba hadithi ya Anas mugyekutteko ekitundu ate ne mugisuula ekitundu mutya, olw'ensonga nti Anas bin Malik atugambye nti kanu yadauna junubahum fayanamun, baateekanga wansi embiriizi zaabwe, saidizi zaabwe ne beebaka. Eneebaka gye beebaseemu ey'okuteeka saidizi zaabwe wansi neebaka ey'okuba nti obutuuliro obusigadde buli mu bbanga, kitegeeza nti nno bakyalemereddwa okugatta wakati wa hadithi ya Anas ne Safwan bin Assal. Abo tubaveeko Bashafiiya na Bahanafiya, tugende ku bamanyi abalala tulabe be nga tegyebagattamu obujulizi obwo. Bano bo wama bagamba nti ffe tugenda kutunuulira bungi bwa tulo era tutunuulire n'engeri omuntu gye yeebaseemu. Ali bo batunuulidde engeri yokka, tebatunuulidde bungi. Bano bagamba nti byombi tugenda bitunuulira, tutunuulire engeri, tutunuulire n'obungi. Bagamba nti otulo twonna omuntu twe yeebase tumalako wuzu, mu ngeri yonna gy'atwebaseemu tumumalako wuzu, okuggyako otulo otutono
ng'omuntu atwebase ayimiridde oba ng'atudde. Otulo tusigadde otutali otwo tumalako omuntu wuzu. Otutamalaako wuzu twetulo nga tutono. Ng'ate omuntu atwebase ayimiridde oba ng'atudde. Bwe yeebaka ng'agalamidde otwo otulo tweyeebase tumumalako wuzu. Nga situfuddeeyo tutono oba tungi. Bwe yeebaka otulo otungi ng'ayimiridde ewuzu emuggwako. Bwe yeebaka otulo otungi ng'atudde ewuzu emuggwako. Bwe yeebaka otulo otungi oba otutono ng'avunnamye oba ng'akutamye ewuzu emuggwako. Engeri eri emu yokka wuzu w'etamuggwerako nga yeebase otulo tutono ng'ate atwebase ayimiridde oba ng'atudde. Bano bagamba nti omuntu bwe yeebaka ng'ayimiridde otulo nga tutono, omudumu guli guba muggale, guba magumumu kubanga abeera ayimiridde. Ate olw'okuba ntugambye nti otulo nga tutono, bw'avaamu ekizuusa ayanguwa mangu okumanya. Bwe kimuvaamu ng'abadde yeebase ayimiridde otulo tutono, ayanguwa mangu okumanya. Ekyokubiri, omuntu eyeebase ng'ayimiridde ayanguwa mangu nnyo okumanya nti yeebase, kubanga asobola okunogoka n'agwa. Asobola kati oyo amanya mangu nnyo nti neebase. Bwe yeebaka otulo nga tutono, amanya nti nvuddemu ekizuusa oba tekinvuddeemu. Oyo yeebase ng'ayimiridde, yeebase ng'atudde, omudumu gubeera muggale. Bwe yaba nga yeebase otulo tutono, otulo otwo tutono n'avaamu ekizuusi, amanya mangu nti avuddemu ekizuusi kubanga otulo tubadde tutono. Ntegerekese bannaaye. Bannaaye bitegerekese? Yes, sir. So ekigambo ekyo ky'ekigambo kya Bahanaabira. Ky'ekigambo kya Bahanaabira ekikulu. Bagamba nti otulo tutamalaako wuzu, twetulo otutono ng'omuntu atwebase ayimiridde oba ng'atudde. Wabula otulo otusigadde twonna tumalako omuntu wuzu olwa hadithi ya Safwan bin Assal radiyallahu anhu. Tuno otutono ng'omuntu atwebase ayimiridde oba ng'atudde, bagamba nti tumalako. Tukuwulira. Network ekyankalanyeemu awo. Kati mumpulira. Tubadde tukuwulira bulungi. Oze ya Sheikh Arafat erina obuzibu. Okay. Olwa hadithi ya Anas ibn Malik, otulo otutono omuntu twebase ng'ayimiridde oba ng'atudde tetumalako wuzu eri Bahanaabira. Bwe batyo bo Bahanaabira bwe bagatta hadithi ezo ebbiri, barakallahu fikum. Hadithi ya Safwan ne bagiteeka ku tulo tulonna otusigadde, ne balaga nti tumalako omuntu wuzu. Hadithi ya Anas ne bagiteeka ku tulo otutono omuntu twebase ng'ayimiridde oba ng'atudde. Tayib. Okay, wabula tusigazzaayo ekigambo kimu kyokka, ky'ekigambo ekyokutaano masala. Ekyasoose kyabadde kigamba kitya? Tumaliriza olwo. Ekyasoose kyabadde kigamba kitya? Mumasala otulo tumalako omuntu wuzu mutlaqan, otulo tumalako omuntu wuzu mu mbeera yonna. Abo beesembesa hadithi ya Safwan bin Assal, barakallahu fik sheikh. Ekigambo ekyokubiri, tetumumalako wuzu mutlaqan, tetumumalako wuzu mu mbeera yonna. Ekyo kyekigambo bakyesembezerako hadithi ki? Ya Anas bin Malik. Al-Ansari.
Ekigambo ekyokusatu. Waba abaddeyo yeebasenga obutuuliro bwe butebenkedde bulungi ku ttaka. Ano omudumu gubikkiddwa oyo eba temuweddeeko. Naam. Abahanafi n'Abashafii. Abahanafiya n'Abashafii. Bwebakira mu mbeera endala etali eyogeddwako, ewuzi abatalina. Abo nga bagezezzaako okugatta wakati wa hadithi ya Sofwan bin Asal ne Anas bin Malik. Ekigambo ekyokuna. Batunuulira bungi bwatulo n'engeri omuntu gye yeebaseemu. Batunuulira obungi bw'otulo n'engeri omuntu gye yeebaseemu. Bw'aba nga yeebase otulo tuno ng'ayimiridde oba ng'atudde. Aha. Tuyina kuba nga tutono obutamumalako wuzu. Tuyina kuba nga otulo tutono ng'ate atwebase ayimiridde oba ng'akoze atya? Ng'atudde. Atudde. Bwe yeebaka otulo tutono ng'avunnamye. Wuzu eba emuweddeko. Yuzi eba emuweddeko. Bwe yeebaka otulo otungi ng'akutamye. Wuzu eba emuweddeko. Uzubere muweddeko. Barakallahu fikum jazakumullahu khaira. Ekigambo ekisembayo ani asobola okuteeba kyekyabaani? Ekisigaddeyo kyekyabaani? Kyekyabamalikiya. Barakallahu fikum. Ahsana llahu ilaikum. Kyabamalikiya. Kubanga abahanafiya twabalabye n'abashafiya bali ku kiri ekyokutuula ng'obutuuliro buli wansi ku ttaka. Ne tulaba ekyabahanabira kyekyo ekiwedde ekyokuba nti otulo tulina kuba nga tutono ng'ate otwebase oyimiridde oba ng'otudde. Kati ekigambo ekisembayo kyekyabamalikiya era y'emu ku ndaba za Imamu Ahmad bin Hanbal. Y'emu ku ndaba ze alina bbiri eri n'eno. Naye nga eri ge mazhab. Eri ge mazhab. Tayib. Bano bo bagamba nti tugenda kutunuulira bungi bwatulo bwokka. Tetugenda kutunuulira ngeri. Abashafiiya n'Abahanafiya baatunuulidde engeri. Tebaatunuulidde bungi. Abahanabira baatunuulidde engeri n'obungi. Abamalikiya bo bagamba tetugenda kutunuulira ngeri, tugenda kutunuulira bungi bwokka. Omuntu bw'aba nga yeebase otulo nga tungi, ewuzi emuggwako. Bw'aba yeebase otulo nga tutono, ewuzi akyalina. Kiri simple nga bw'okiwulidde. Bwe tuba tungi, ewuzi eba emuweddeko. Bwe tuba tutono, ewuzi akyalina. Wabula bano baayawukana mu bungi bw'otulo. Bano baayawukana mu bungi bw'otulo. Abamu bagamba nti obungi bw'otulo tubupimira ku kuloota. Oli bwe yeebaka n'atuuka okuloota, otwo otulo tubeera tungi. Era wuzi emuweddeko. Wabula oli bwe yeebaka n'ataloota, eri abo otwo otulo tetuba tungi, era wuzi temuweddeeko. Abalala ne bagamba nti nedda ssebo, waliwo omuntu lw'asobola okwebaka n'atakola atya, n'ataloota naye nga yeebase ekiro kiramba naye nga taloose kintu kyonna asulan. Kati obungi bw'otulo bano bwe bagamba obungi bw'otulo tubupimira ku kyogere ntya, tubupimira ku kintu omuntu ky'abadde akutte, oba ne tubupimira ku kintu ekibaddewo. Oba nkyogera bwe ntyo ntegereka, ku kintu ekibaddewo nti omuntu ono waba alina ky'abadde akutte mu ngalo ne kigwa n'atasobola kutegeera nti kigudde, otwo otulo twabadde yeebase, twaba yeebase tuba tungi. Wabula bwe kigwa
n'ategeera nti kigudde era n'azuukuka obaoli awo oluvannyuma lw'okutegeera nti kyabadde akutte kigudde otwo tulo tuba tutono era oyo bw'azuukuka tafuna buzu buzu aba akyalina wabula oli gwe kiguddeko n'atategeera nti kimuguddeko oyo abeera mu tulo tungi era we kimuyambira nti ono eyeebasala otulo otungi olw'okuba nti tuba tungi ekintu kisobola n'omumuva mu ngalo ne kigwa n'atamanya nti kimuguddeko era n'ekizuusi kisobola okumuyitamu n'atamanya nti kimuyiseemu kubanga abeera mu tulo tungi wabula ono ow'otulo tutono nga kyabadde akutte kigwa n'amanya nti kigudde era ekizuusi bwe kimuyitamu amanya nti kikoze ki y'ensonga lwaki tumugamba nti bw'azuukuka ng'abadde mu tulo tutono mu mbeera bw'etyo tafuna wuzu kubanga amanya nti ekizuusi kyanvuddemu watekyakoze ki tekyanvuddemu bwe kiba nga kyamuvuddemu awulira era agenda n'afuna wuzu kubanga kiba kyamuvuddemu era bwe kiba tekyamuvuddemu era amanya kubanga otulo twabaddemu tubadde tutono abo bo awo we baapimira obungi bw'otulo era mu ndaba eyo esembyeyo sheikhu lislaamu ibuni taimiya rahimahullah gye yagenda nayo ibuni baazi rahmatullahi alaihi gy'aliko n'ibuni uthaymini rahmatullahi alaihi naye gy'aliko era ne lajinatul daa'ima ye fatuwa yaayo barakallahu fiikum bagamba nti nno omuntu waabanga otulo tweyebase tungi mu mbeera nti bw'aba abadde ayina kyakutte mu ngalo kimugwako n'atamanya nti kigudde oyo bw'azuukuka agende afune ewuzu wabula omuntu bw'aba nga yeebase otulo tutono mu mbeera nti bw'aba abadde ayina kyakutte mu ngalo ne kimuvaamu ne kigwa amanya nti kigudde oyo bw'azuukuka tewaba bwetavuwa kufuna wuzu naddala nga tawulidde nti avuddemu ekizuusi wabula bw'awulira nti ekizuusi kimuvuddemu awo agenda n'afuna wuzu olw'ekizuusi ekiba kimuvuddemu so si lwakuba nti nno abadde yeebase ekigambo ekyo ekigambo kyabamalikiya era yemu ku ndaba za imamu ahmada rahmatullahi alaihi kyekigambo kya shaikhu lislaamu ibuni taimiya rahimahullah kyekigambo kya ibuni uthaymin kyekigambo kya ibuni baas era ye fatuwa ya lajinatu addaa'ima mulabanga baani abasinze okugatta obulungi hadithi ya anasi ne hadithi ya safwan wangi agambye nti abamalikiya ajati ndagire mariyamu agambye nti abamalikiya yebye basinze okukira obulungi hadithi ezo ebbiri omulala agamba atya banaye tumalirize nange ndikuwa ekyo ekigambo kya Malikiya ne Abu Muhammad agamba Malikiya Sheikh Arafat agamba Malikiya mpuliddemu eddoboozi eddala libadde lyani mpuliddemu omulala agamba Malikiya seeka kyeyune barakallahu fiikum kwegamba mwenna abamalikiya babakoledde nnyo tugende mu Morocco amalikiya babakoledde nnyo ekigambo ekisoose n'ekyokubiri tubinafuyizza olw'ensonga nti abo bo buli omu yakutteko hadiisi emwemu oli yakutte nno n'akwata eno obujulizi baalemererwa okubugatta abo ne tusooka nitubazza ebbali tusooke tulabe bano ababugasse bwe tubatunuddemu bano ababugasse abasinga obungi tugeze n'abamalikiya barakallahu fikum era nga kyekigambo ekituufu mu masala tunulira bungi bwatulo bwe tuba nga otulo tungi nam nga you in deep sleep bw'ozuukuka kwata kadomola funa wuzu olwa hadithi ya Safwan ibn Hassan wabula bwe tuba nga otulo tubaddemu tubadde tutono gwe bw'ozuukuka
nga towulidde nti ovuddemu ekizuusi buzi okyalina osobola okusaala esswala olwa hadithi ya Anas bin Malik radiallahu anhu. Otulo otungi tutupimira kuki? Nkubuulidde kwetukupimira. Era otulo otutono ne nkubuulira baswahaba Anasi baanyumyako n'agamba nti nno kanu yadauna junubahum fayanamun minhum man yatawadda minhum man la yatawadda, baateekanga wansi saidizi zaabwe ne beebaka. Mu kuzuukuka abamu baagenda ne bafuna wuzu. Olowooza baani abaagenda ne bafuna wuzu abo? Baani abaagenda ne bafuna wuzu? Wanji abeebake abeewulira nti beebase abaali tebategedde. Aha, abeewulira nti baali beebase otulo tuki? Otulo tungi. Abo baagenda ne bakola batya? Baagenda ne bafuna wuzu. Wa minhum man la yatawadda, ate mulimu abatafuna wuzu. So nga bonna baali bakoze eki? Baali beebase. Bano abatafuna wuzu be baliwa? Abasituka obusitusi ne basaala. Beba baali beebase naye nga beewulira nti nkyali ku mulamwa. Abaali beebase naye nga bakyali soba. Ng'ekintu waba abadde akikutte mu ngalo ne kigwa, aba akiwulira. Seeka akantu kaaka akatukoledde, banaakagaziyamu ne tukalaba ekijja okusinga. Akantu kaako. Ekigambo namba emu. Kambaweereza ekifaananyi kyako ndowooza mu gurupu. Inshallah. Inshallah. Bye. Ekigambo bwe kitabo kiri. Ate Sheikh Singa otugattiddeko wano nga waggulu wano ku baana ababiri baba no mbalabye wa Maisaqa ibn Rahawayhi Hasan al-Basri ibn al-Mundhir al-Musani. Yes. Then wano Checha Said Musayyab ne gundi wano ani oyo sahaba sahaba bamita Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari be bali ku kigambo ekyo ekyokubiri. Wasigadde ekigambo kimu kyokka abamanyi kye beegattako bonna, abamanyi nga baakyegattako, ky'ekyokuba nti omuntu bw'abanga yeebase muttaji'an, nga yeebase muttaji'an ewuzu ebeere muweddeko bitifaaqi lulama, bitifaaqi lulama kasita yeebanga yeebase muttaji'an ng'agalamidde, ng'agalamidde. Naam. Ekyo tubadde tugenda kukyogerako wansi kubanga hadithi yakyo wali weri hadithi ya Ibn Abbas weri barakallahu fikum, kasita yeebanga abadde yeebase agalamidde. Barakallahu fikum. Byebyo. Seka tumalirizeyo hadithi ya al-Mughira ya nyoyo sahaba gamba nti hadithi sahaba simu irabidde bannaye al-ainan wika as-sahm. Sahaba oyo so yaliko n'omukulembeze daula tu yani yaba Umawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan. Yakata al-ainu wika'u sahi fa idha namat al-ainan istafaq al-wika. Amaaso kye kibikka ky'emabega, bwe geebaka
eri emabega nga wasumulukuka. Naam. Eri emabega nga wasumulukuka. Hadith eyo onagambye nti rawahu Ahmad wa Tabarani wazada amakulu Tabarani yayongerako ebigamba nti waman naama falyatawadda. Yenna yeebaka bwazuuka agende afune ki? Afune wuzu. Amaaso kye kibikka ky'emabega kye kisaanikira ky'emabega. Ebbanga lye gamala nga gatunula nga galaba emabega wabeera waggale. Fa idha naamat al'inani istafraqa al'wika. Naye bwe geggala emabega nga wasumulukuka. Bwe gaba magule emabega wabeera waggale. Bwe gaba maggale emabega nga wasumulukuka. Imamu Tabarani mu riwaya ye kweyongerako ekigamba nti waman naama falyatawadda. Omuntu yenna bwe yeebaka bwazuukuka agenda afune wuzu. Agamba nti wahadhihi ziyada fi hadha alhadith inda abi dawuda min hadith ali duna qawlihi istatlaqa alwika wafi kila alisnadaini dhaaf. Ziyada eyo egamba nti waman naama falyatawadda eri mu sunan at-Tabarani ne ziyada ziyada eyo erimu obunafu then ne hadithi ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nga teriiko kigambo kiga nti istatraqa alwika zombi zirimu obunafu. Ama hadithi eri ya Muawiya ibn Abi Sufyan alainu wika usah fa idha namat alainani istatraqa alwika eyo hadithi eri hasan, eyo hadithi eri hasan. Wabula riwaya eyongerako akagamba nti waman naama falyatawadda eyo nafu. Ne riwaya ya Ali ibn Abi Talib taliko kagamba nti istatraqa alwika eyo nayo nafu, zombi nafu. Naye yongeri riwaya ya Muawiya ibn Abi Sufyan nti amaaso kye kisaanikira ky'emabega bwe geebaka ng'ekisaanikira emabega kisumulukuka, eyo riwaya eri hasan, eriwaya eri hasan. Wabula bino ebyeyongeddeko waman naama falyatawadda yenna yeebase bwazuuka ogenda afuna obuwuzu, eyo ziyada enyongereza, enyongereza ku hadithi nafu. Barakallahu fikum. Songa ate ni hadithi Ali ibn Abi Talib egamat alainu wika ustah nga kikomaawo, eyo hadithi nayo musuna Nabi Dauda nayo nafu. Barakallahu fikum. Hadithi ya Ibn Abbas jetusembyayo tuliita olunaku kuva ku mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam era gyetandikira wagguweeri mbaka alayhi salatu wassalam yagenda ne yeebaka sallallahu alaihi wasallam nga avunnamye, mu kwebaka nga avunnamye n'azuukuka n'asaala busaazi alaihi salatu wassalam nga tazzeemu kufuna wuzu. Sahaba ayitibwa Ibn Abbas n'amubuuza nti mbaka wa Allah obadde weebase kyokka ate bw'ozuukuse tofunye wuzu, osadde buki? Osadde busaazi. Omubaka kyava amugamba nti innamal wudu'u ala man naama mutaji'an. Ekituufu kiri nti wuzu efunibwa muntu oyo eyeebase ng'agalamidde. Ewuzu efunibwa muntu eyeebase ng'agalamidde. N'agamba twafi isnadihi dhaafun aida, neyo hadithi musanadi yamu mulimu obunafu. Era kiringa bwe yayogera olw'ensonga nti no hadithi eyo eva ku Abu Khalid Yazid Ad-Dalani okuva ku Qatada Bundi'ama okuva ku Abu Wa'il okuva ku Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Qatada Bundi'ama thiqa naye nga mashhurun bitadlis, mwesigwa naye amanyiddwamu okudallasa, amanyiddwamu tadlis. Kyokka ate bwe mba sirabidde seeko genda tunoonyeza ku hadithi eyo, ogenda gitunoonyezaako emisanadi yaayo njogere nekakasa eva ku Abu Khalid Yazid Ad-Dalani okuva ku Qatada ibn Di'ama okuva ku Abu Wa'id okuva ku Ibn Abbas. Nkugambye nti bino kambyogere nga seeka abikeberako awo osobole obbiraba obulungi obitegeere. Tovaako nga tonategeera bintu bino.
Reka tunonyeze mu kitabo ki? Iyo bagirese. Ndabye nga gibalese. Bagirese. Naye singa tukozeyo ku kiswalo ku kitabo oba? Tugende musana na Nabii Dawuda. Byendabe wano byaleese. Tokukkirizeemu tulabe ku bitabo ebirala awo. Ezo nga ziringa shuruhu seeka. Katukebera okwe esooka. Agambye atya? Abulali yasi Abuwali ala bwe mbadde nkoze ensobi oba bamuyita Abu Khalid Yazid Addalani okuva Qatada bundi ama okuva ku Abu Abulaliya si Abuwail Abulaliya Abuwail muyizi wa Ibn Mas'ud naye ono bamuyita Abulaliya okuva ku Ibn Abbas mubalabye seeka ba highlighting Abu Khalid oba otandikira Abu Khalid Yazid Addalani oyo gwoba otandikirako kubanga ye madaru wa hadithi. Aha. Kati Abu Khalid oyo swaduku nenga yukhti kathiran mwogezi wa mazima naye ayina ensobi nyingi yukhti kathiran yalinga asobya nnyo yalinga asobya nnyo ekigenze ewala naye sitwagala yigo tusigo twagala tuteekeko ebirowoozo ebirowoozo njagala tubiteeke ku Qatada bin Di'ama okuva ku Abil Aliya Qatada oyo thiqa naye nga mashhuru mu bitadlis musajja amanyiddwamu okudallasa newankubadde nga mwesigwa kati ate mudallisu yenna kasita akozesa ekkubo lya anana mu kulipootinga hadithi eyo hadithi tetugitwala illa idha sarraha bissamaa okujjako ng'amaze okuba nti naatukakasa nti ddala hadithi gwagijjako yagimuwulirako okujjako ng'amaze okutukakasa nti hadithi gwagijjako yagimuwulirako njagala weetegereze okuba nti kembadde njagala tekaliwo naye mu Sunan Abi Dawuda bwe masirabidde ne mu Sunan at-Tirmidhi hadithi eyo baagireeta Abu Dawuda n'alaga wansi nti Shu'bah ibn al-Hajjaj rahmatullahi alayhi yalaga nti Qatada bin Di'ama hadithi ze yajja ku Abu al-Aliya zirinya ya Abu Dawuda we yagamba nti Qatada bin Di'ama hadithi ze yajja ku Abu al-Aliya zirinya zokka era nazimenya mu bufunze chokate ya Abu Isa at-Tirmidhi yalaga nti Shu'bah yagamba nti Qatada hadithi ziyajja kwa Abu al-Aliya ziri satu zokka abo nabo ne bawukana mu ngeri efaanana bwetyo hadithi esooka sooka ogenda gikutukeberera insha Allah hadithi egamba nti al-qudatu thalatha hadithi Ali ibn Abi Talib wororojo gisanga ngeva ku sahaba ayitibwa ani ya rabbi erinnya liitera okumva mu mutwe waliwo sahaba omulala erinnya limvudde mu mutwe naye twagala ya Ali ibn Abi Talib nga Qatada ajijja ku Abu al-Aliya okuva ku Ali ibn Abi Talib al-qudatu thalathatun qadin oyo Buraida gwe mbadde ngambo Buraida bin Husayib Buraida bin Husayib kati waliwo ya Ali gye tuba tunoonya waliwo ya Ali yeyo seeka al-qudatu thalatha yeyo
Nete wajiri ete ya aliyo. Jamu kakuali wa gurundabe? Nera? Weli yao ya Ali bin Abi Talib. Neka andabe chitabuchi. Chitabuchi. Seka kibiramu al-jami' li Ma'mar bin Rashid. Al-jami' cha Ma'mar bin Rashid al-Azdi. Al-jami' li Ma'mar bin Rashid al-Azdi. Aha ye ilijitwagala. Yeah. Ono Abdul Razak bin Hammam al-Sana'ani qala akhbarana Ma'mar bin Rashid al-Azdi iraqo eno jami'iye an Qatada anna aliyan kakati atene limu qati kwanga Qatada reporting an hadith kuva ku Ali bin Abi Talib limu qati kakati tukebere mu kitabo ki ya Rabbi tukebere mu kitabo ki seka Nkebera mu musnad gwa Ibn al-Ju'd. Labe, mu musnad gwa Ibn al-Ju'd. Kiba kitegeza hadith Ibn al-Ju'd eberi mukubulya Shu'bah ibn Hammam, Shu'bah ibn al-Hajjaj. Ebera mukubulya Shu'bah ibn al-Hajjaj. Tukebera otulabe. Atulabe hadathana Ali anna Shu'bah, yes, anna an Qatada قال سمعت أبا العالي قال كتي إيه مكو حديث نغا قتادة زي جاكو أبو العالي يزيري السات إنه ينو إيه مكو زو قتادة نغا رغان سمعت أبا العالي قال علي القضاة ثلاثة نعم أبا رمزيباري بسات قاضيان في النار أبا رمزيباري بامموريرو وقاض في الجنة أم رمزومو مجنة فأما اللذان في النار أبا بيري أبا جندو كيينجيرو مريرو فرجل جار متعمدا فهو في النار ومرمزي ان يكثروا بانيا مبوغين ريفو ويوام مريرو ورجل اجتهد فأخطأ فهو في النار نوم رمزي ينيكرا أسورو كرام ريبتوف فأخطأ ناسو يمو رمزي بوي ينيكرا تكات ناسو يمو رمزي بوي فهو في النار نيوام مريرو أما الذي في الجنة ومرمزي اجندو كوينجي رجنا اليوم يكا رجل اجتهد فاصاب الحق ييانيكيرا ناتيبه كتوفو ناغوا كتوفو ناغوا كمازيما مكنيكيرا كوي فهو في الجنة او يجنو كي ينجري الجنة قتادة يا أبو زبو العالية انت ما ذنب هذا الذي اجتهد فأخطأ اولي ييانيكيدي ناتيبه كتوفو ناسو بيه مبرمزيوي اينا ذنب تشيش مفناني وا يقام انت ذنبه ألا يكون قاضيا إذا لم يعلم Ezambirie ya kubanti ya litalina kuramura wabanga tamanyi. Wachara muranga tamanyi. Eyo munja tuleyo ngabu ujuri. Deola munja tuleyo buraida mkusayip. Eni munja tuleyo gama antino al-kudatu thalatha. Kadhiyani finnar. Wakadhi filjanna. Babiri ba mujana. Babiri ba mulido. Omu wa mujana. Yeri munja tuleyo gama antino. Ababiri ba nabomu mulido. Al-kadhi. Kadhi. حكى قاضي قضى بالهوى وبا حكم بالهوى شري ارمو جات مابويت قاضي حكم وبا قضى بالهوى فهو في النار وقاضي قضى بغير علم فهو في النار اي ارام رانغا سنزيرا كوا غرا كوا مو يوغو ويوا مموليرو ني ارام رانغا بي ارام رانغا كو كمانيا ينو Eno, eno. Al-kudatu, thalatha. Wahidun najin, umu agenda kuona, wathinani finnar, babiri bagenda mumuliro. Nagama antiqadhi ni qadha bilhawa, umuramu zara mudenga, sinzira kwa gala kwa moyo, gwe, yori, muadithi alijetu, gotulabie, jara mutaamidan,
eyakyulumpanya mu bugenderevu wano bagambye nti kada bilhawa yalamula kusinziira ku kwagala kwa mwoyo gwe fahuwa finnar oyo agenda mumuliro wa qadin qada bighairi ilmin n'omulamuzi eyalamula naye nga byalamula tabirinaako kumanya yooli gwe twayogeddeko nti gitada fa akhtaa fahuwa finnar yanyiikira naye n'asobya mu kulamulako kubanga yalamula nga talina kumanya oyo fahuwa finnar naye agenda mumuliro omulamuzi asembayo wa qadin qada bilhaqi fahuwa filjanna mweri tulabye nti ejitahada fa asaba alhaq oyo fahuwa fi aljanna eyo hadithi eri mu riwaya za Qatada bin Di'ama okuva ku Abu al-Aliya okuva ku sahabo yali Mu'ayyid ibn Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma ereyo hadithi ntufu barakallahu fikum okuva ku Qatada okuva ku Abu al-Aliya hadithi eyo kubiri sekogenda jikebere eri mu sahih Bukhari ne Muslim mbashira bidde mu erine bitabo ya hadithi ebirala eva ku Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يقول لا ينبغي لعبد أن يقول أنا خير من يونس بن متى لا ينبغي لعبد أن يقول أنا خير من يونس بن متى أي حديث إريم رواية قتادة بن عامة وكفك أبو العالية وكفك صحابه أي ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما توقف ابن عباس يا أبو هريرة توقف ابن عباس eyo hadithi eri mu riwaya za sahabo yo za Qatada bin Ni'ama okuva ku Abu al-Aliya okuva ku Mu'awiya aitwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu sahaba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi eyo kisatu eranga yesemba yo ya hadithi ya Ibn Umar okuva ku kitabu Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma nga Umar agamba nti no شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر باجو للا أبا سجا أبا غانزي جيندي نغا نيالي أبا سنغو أبا غانزي مبوي عمر نغا باجو للا شغامبوشي فنبكى صلى الله عليه وسلم يا غامبا نجي لا صلاة بعد الفجر حتى تطلع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس أيوه حديث يس ابن عباس وما ابن عمر ابن عباس يا جولينا شهد عندي رجال مضيون فيهم عمر مرغون دي يا جماعه ورضاهم عندي عمر يتشن وان واس ورضاهم عندي عمر الى بس ينغو بغاس جندي مبو ابا جولي دي كغامبي تشو يعني حديثي اري مو روايه اذا قتاده بن عامه وكفكو ابو العاليه وكفكو صحابه ايت ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما اذا حديثي ستو زي حديث شعر بن حجاج رضي الله عنه ورحمه الله زيتلاغا انت ابو العاليا قتاده زيامجكو بوسانغا قتاده نغا ريبورتي ذا حديث انا رايو نيتاليزو اوكوفا كو ابو العاليا اومانياتي يو حديث يامجويتكا كونجويتكتا جيمجيانغاكو يامجكو حديث ساتو زوكا غا امام ابو عيسى الترمذي رحمه الله يلاغا اورانغاتي ابو داوود يلاغا دي سيري حديث نيا غا مويز نيا مويليتي ان حديث ابن عمر في الصلاه نيزي hadithi eyo yannema okufuna saasobola kugifuna ezesatu zonna zifuna barakallahu fikum naye eri Abu Dawuda gye yayogera yannema okulaba nesigala ku kigambo kya Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi so hadithi ya feri egamba nti innamal wudu'u ala man nama mudtaji'an hadithi eyo Abu Khalid Yazid ad-Dalani ajija Qatada bin Di'ama nga Qatada ajiripotinga mukubo lya anana okuva kwa Abu al-Aliya songa ate Qatada tugamenti mudallis fashitegeza hadithi no yamujweteka konjweteke te yajimujjako te yajimusomako okusinzira ku bigambo Shu'ba byakoza atya byatugambye nti Qatada hadithi ziyajja kwa Abu al-Aliya zili satu zokka era zezo zowulidde ezisigadde zonna tazimujjangako era amujwetekako njweteke ديبيو بارك الله فيكم سو حديثه وبيرر النفو إيه قامت إنما الوضوء
ala man nama muttajian bana ebyalero byebyo barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira tulabadde ku masala ga abafu otulo tumalako omuntu ewuzu oba edda naam ebyalero bikomyawo barakallahu fikum tulina olugendo lwe tuliko ku masjidi jamii eno ng'oggyeko olw'okugula ploti oli omukyala gonna bategeezaako abamu gwomwagulira omufaliso abalala wakuba nti omulala wano simulabawo yawaayo akasente ak'okuba nti omwana Muhammad aweererwa omukyala oyo olunaku olw'eggulo lwadde lwa jjuma saamulabyeko omuzikiti ne mbuuza abakyala mu kiseera twadde tulondera obukulembeze bw'abakyala ne mbabuuza ku mukyala oyo era ne bantegeeza nti omukyala mulwadde aliwuwe tasobodde na kufuna maanyi ekola ki gatambula kujja mu muzikiti wabula yali yabadde asindise omwana we omuwala omuwala nga musindise tumuweyo akasente k'obujjanjabi n'akasente k'okulya awaka naye kwogera awo nyina ate ebirala bye nategedde ng'abakyala bano ate baabimanyi okuva mukyala munnaabwe oyo abamu baatuukirawo ddala mukyala oyo waasula ne balaga nti ennyumba ye mwasula oluggi lwayo osobola okuluwanika bw'oti mu bbanga amakulu nti pata teziriimu oluwanika bw'oti mu bbanga n'oyingira n'okola ky'oyagala amabaati kulinga okutali naye nga mwe basula ekyo nno kyandibadde kikulu wabula nze bulijjo manya omukyala mulwadde wa siriimu na ttibbi byokka wabula eggulo abakyala lwe baŋŋambye nti ate ayinamu ne kansa wa nnabaana era buli luvannyuma lwa wiiki oba lwebaŋŋambye oba luvannyuma lwa mwezi saabitegedde bulungi ebimu nti agenda emulago wano e Masaka mu tawuni ne bamukalirira kansa oyo owa nnabaana era ne ntegeera n'ekirala nti abaana nze nali mmanyi bonna bataano abeera nabo naye baŋŋambye nti abaana ababiri abawala abakulu mbubbo we baalaba embeera y'ewaka nga gaani ne bajja wano ku safaali we beetundira beetunda bakola bwamalaayo okusobola okufuna ak'okulya era ewaka tebasulayo bawala omu ali myaka 17 omulala myaka 15 oli Muhammadi twamumuggyako era yayina asoma walillahi alhamdu asoma Muhammad kati naaba ng'asigazza akawala kano ke yabadde atumye akakulukulumuuko kali myaka nga 12 awo oba nga 11 then n'akalala akato akato akasemberayo ddala kati abo babeera nabo bana babiri balaba embeera egayeggaye wakati wali kyakulya owokusula wakutetenkanya bo ne bajja wano ku safaali